naye kyenina kyenkuwaze mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi tambula, yatambulanga bukatendereza, yatambulanga bukatendereza mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi tambula. Abalungi, Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Nsanyusa okubalaba mwenna olw'essande luno mu Bible study wakati mu programu ya Bible and Politics. Nsanyusa okubalaba mwenna. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa abakuumye nga gye muli balamu. Bingi olumu ebitagenda bulungi, naye tukkiriza Katonda ow'ekisa okutuyisa we tutasobola kuyita. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 14 omwezi ogw'E11 omwaka ogwa 2021. Njagala okwebaza abantu bonna abasiibye ekisiibo nga bakitandika nga 7 ne bakisiiba ennaku 7 okutuuka nga 14, n'abo nabo weebali. Ate waliwo abakisiiba nga 7 ne basiiba olunaku lumu, nammwe mwebali. Nammwe abasiibye okuva nga 7 ne mutuuka nga 14, ne mutandika nga 7 ne muvaamu nga 14 ogwo 11. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa mwenna abawa omukisa era abaddizeewo. Katonda tumulabye ng'ali ku sayidi yaffe, tulabye ng'atukolera ekiraga nti okusaba kwaffe n'okusiba kwaffe si bya bwereere. Tambuza vidiyo leero lwa Sande. Olw'Essande tutera kubeera mu Bible mokka, naye waliwo olumu ebiggwawo ebiteebereka naddala mu security alerts. Leero sina politics, wabula nnyina security alerts njagala nzijjawo. Bwe mmala ozijjawo tugende direct mu kigambo kya Katonda kubanga bintu bya makulu nnyo. Nsobola obutabyogera ne bituukawo enkya oba ne bituukawo leero ate nga waliwo betwandirabudde ne batasobola kugwa mu butego bw'omulabe Setaani bw'ateekateekera Uganda, kubanga atuteeseza bibi byokka, atuteeseza kufa na kuzikirira, atuteeseza miranga na biwoobe. Naye Katonda omulungi ow'ekisa tulaba nga ataddewo omukono gwe ogw'amaanyi n'atununula n'atutaasa enkwe z'omubi. Njagala okuyisaawo obulango buno nabwo mbugyewo, naye nga sinayisaawo bulango. Wandiika ekitabo kya Exodus, okuva essuula eya 33 ojja gisoma yonna, naye nze ngenda kusomako ennyiriri ezimu, naye ojja gisoma yonna. Era omutwe gw'obubaka bw'olwaleero njagala tulabe mu lugendo luno, either olw'obulokozi oba olw'obulamu buno, kiki kye tusinga okwetaaga? Twetaaga ki okusobola okuluyitamu okutuuka gye tulaga nga tuli successful? So njagala tulabe biki bye twetaaga mu lugendo luno. Wandiika Exodus essula 33 okuva ku lunyiriri olusooka ojja kumalayo. Nze nja kujjamu ennyiriri ze ngenda okugira, then onoogenda okugisoma chapter yonna, wakiri nga waliwo w'otandikira gw'atagisomangako. Naawe yagisomako. Ekigambo kya Katonda kiba kijja buli lunaku. Naye njagala okusooka okuggyawo kino era nga sinagenda mu security alerts. Abantu mwenna abali mu USA waliyo okulaga obutali bumativu, end of year demonstration egenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 19 ku Friday eno, ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'E11 omwaka ogwa 2021, end of year demonstration.
egenda okuggalawo omwaka guno egenda kubeera ku UN headquarters, State of Department ne ku IMF. So gwe wenna ng'oli mu bitundu ebya mu America mu states ez'enjawulo musobola okukuŋŋaanira awo. So mwenna tubasaba okubeerayo mwenna mu bungi, Boston, New York, Maryland, DC, mwenna ne state endala zonna. Omanyi nzijjukira Kansas, Mississippi, muwulira bwe nasoma geography, hani omulala awo ziri 40 zonna nzimanyi, kati mbawaddeko ezo, ate bwe mba nga mmanyi Kansas mmanyi naani omulala. So mwenna mukuŋŋaane, tugende tulage obutali bumativu eri dictator. We have to vaccinate the dictator. Ab'e Makerere bamuwadde doozi esooka, bagiyita jaabu, bamuwadde jaabu esooka. So ab'omu America mumuwe jaabu ey'okubiri, doozi eggweeyo. So let us come together to vaccinating this junta, nga tulaga obutali bumativu ku kubonyaabonya bannayuganda abasibiddwa obwereere. Naye mu bipande bye muwandiika mbeegayiridde, ebipande bye mugenda okuwanika, njagalayo omuntu ateekeko ekipande ekigamba nti Museveni agenda sala Abannakenya mu kulonda okujja. Mbeegayiridde ekyo mukiteekeko. Bannange wulira, kansooke nkubuulire. Bw'oba oyagala okumanya ebisingawo, osobola okunoonya abantu bano wammanga. Osobola okunoonyako ku Julius ali ku namba eri +1 347 506 7843. Osobola okunoonya ku Raymond ku +1781 654 5309. Osobola okunoonya ku Princess Lavia ku namba eri +185 7 707 2228. Ezo ennamba gwe z'oba oyitako omanye ebintu ebisingawo. Naye bwe muba muwandiika ebipande muteekeeko ekyo ekintu nti Ruto ne Museveni bagenda kusala Abannakenya ng'embuzi. Bannange mukiteekeko nga mwalatinga African Union, East African Community, UN, mubagambe Museveni agenda kusala Abannakenya paka nga Ruto ayingidde mu ntebe. Ebintu nno bikyali bingi mu mmwe bwe tutasituka kujjawo Museveni. Omanyi secretariats nnyina nnyingi, naye ezimu nzireseeyo nga zankya, kubanga neeyongedde okumanya bwe nsobola obbatuulamu mu meeting ez'emisana n'ez'ekiro. Secretariats bwe naazimalayo tetujja genda mu kigambo kya Katonda. Kati nzitoddeko nendeetako ezimu ezitukwatako amangu awo. Waliwo endala ezijjiza East Africa yonna. Museveni zino zo kankusunireko kubanga alina ogiraba. Museveni ebintu byewateeseza n'abakazi Abanyarwanda ba citizens ba France abavudde France, byonna bye mwayogedde n'amannya gaabwe enkyambireeta. Kati awo ye Museveni ajja kitegeera. Kati oba enkya agenda kukola atya? Enkya kwentandikira abakyala Abanyarwanda abazze ne muteesa okukuba Kagame Museveni ajja bagenda kukuba Kagame. Omanyi Kagame mutya naye kamulabule. Kagame bagenda kukuba. Kagame weetegeke. Ekyo nkikomezaawo. Katugende mu secretariats zino ezaffe ez'awaka nazo nzibagirewo nga nzijiddewo ddala ne Maureen Skin Care temumwerabira bw'oba olina ekizibu ky'olususu. So mwenna Aba-America, Abannayuganda ne abaagala emirembe, peace loving people, mwenna mukuŋŋaane, mulage obutali bumativu bwammwe oba obwaffe ffenna Bannayuganda mutukiikirire mukikole ku lunaku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 19. Now, njagala nsooke nziggyawo secretariats zino ezirimu intimidation. Museveni yagambye bw'ati mu meeting eno yabaddemu Erweru, yabaddemu Kandiho, yabaddemu Mbadi, yabaddemu Lwabwogo, yabaddemu ne Museveni. Eri tumwine yabadde alina ogibeeramu n'atagibeeramu.
Eritu Mwine gundi n'atagiberamu. Ekisooka teyeewulira bulungi, ekyokubiri abatya. Eritu Mwine ye teyazze. Era abantu abagamba nti mwawattu Mwine obutwa n'atafa bazzeemu babanoonya. Take cover. Baana mmwe mmwe ababiri, simanyi oba omulenzi n'omuwala, take cover. Babanoonya lwaki Eritu Mwine tannaba kufa. Meeting yabaddemu Erweru, Kandiho, Mbadi, Lwabwogo, Museveni. Ekintu kye bateesezza, COVID-19 takyalina maanyi kwekwata ku COVID-19 okusuffocatinga eggwanga. Munda mu ggwanga n'ebweru wa Uganda tebakyasobola kutembeeta COVID-19 nga bwe kibadde. Naye eggwanga okulifuga kyetaagisa lockdown. Kati bagambye bwe bati COVID-19 takyalina mawulire, tegakyali mawulire. N'abantu bennyini bamumanyidde bakinyoomye. Ekirala n'ensi zonna okulaba nga Uganda yekyasigaza COVID kya buswavu. Naye eggwanga lyeyongedde okulaluka. Babadde batudde ku vidiyo za His Excellency Kyagulanyi byonna ebibadde mu ttuwa eno ey'ennaku 2 babadde lira. N'agamba kino kimulaba tuteekwa okubaawo kye tukikolera. Bonna bakkaanyiza intimidation and insecurity. Intimidation and insecurity. Bagambye bwe bati bibbomu ebikadde byongera okutambula all over the country, most especially Kampala n'emirirwano. Bongera okuplantinga bibbomu ebyo ebikadde bibeere everywhere, bibwatuke basobole okuteeka eggwanga mu lockdown ne mu intimidation. Bagambye bwe bati kino ekisanja balina okuyiiya kyonna okulaba ng'emyaka 3 gibeera gya intimidation, gibeera gya lockdown, gibeera gya curfew. Ebyo ebintu 3 Museveni emyaka 3 tugimala gina kuba 5, nze nagamba 5. Nze nagamba 5. Ne bagamba bwe bati balina okusala amagezi gonna okulaba ng'eggwanga libeeramu okutya, libeeramu obutabanguko, abantu basobole obutabeera nti bwe kigenda bwe kiti. Ulira ekirala, ku lunaku lwokuna mugenda kulabako ku baasi za poliisi ne baasi ez'enjawulo nga zikwata Ntebe Road. Bayise ba DPC bonna, ba DPCs, ba RPC, ba DISO ne ba RDC. Bonna babayise Entebbe bonna okwetoloola eggwanga lyonna. Kye bagenda mu kiikino, Museveni awulira emmese ewunya. Mu Luzungu sibo bagamba ayisimeiriza alert. Agambye bweti awulira emmese ewunya. Naye bwe wabaawo demonstration zonna, ba DPC balwana okulaba ne bagundi abo DPC, RPC, DISO ne baani tebakkiriza okwekalakaasa ne kubeerawo ekiro. Yagambye ensi zonna bwe ziyingiramu okwekalakaasa ne kubeerawo ekiro, gavumenti eba egudde, ayisimeiriza alert. Ne bagambye ekigavumenti kyagwa. Museveni ali awo atulowooleza ne bye tutalowooza, atya n'ebyo bitaliiwo. Agambye bonna ku Lwokuna mugenda balaba, yabayise bonna ku Lwokuna. Mbabuuliridde wano, njagala mutunule eggulire bwe lita mpozi era alituulire, naye era lijja kusomolwa kubanga ngenda kubeerayo. Wakiri nja kukuba ebifaananyi mbipositinge nti baabo babaddeyo, ba DPCs, ba RPCs, ba DISO ne ba RDC. Bonna yabayise okwetoloola eggwanga lyonna. Wulira, abantu b'ebitundu bino mwetegekere ddala bulungi nnyo. Busaabala, Kibiri, Gangu, Bugunga, Ntebe, Bugunga, Kigungu, Nakiwogo, Kasenyi ku kikubo ky'ettaka, Kasenyi, Namasuba mu Kikajjo, n'awali ebikubo by'ettaka mu Kampala n'emirirwano. Awali ebikubo by'ettaka mu Kampala n'emirirwano. Mwetegeke. Abasajja bagambye bwe bati zi beaches
bagenda kuba zi beach ezo zonna eziri Entebbe Nabugabo Masaka beach eziri awo Busaabala Ntebbe wawa mmwe bagenda kubako boom kino kyo kiteekwa buteekwa bagambye ne bukinafuluma kyo bagenda kikola bwe bamala bagale Busaabala bagenda kugaba Busaabala Love Beach era bakola ku security ye Busaabala mubeere alert naye ne bwe banaaba tebakubye bomu Busaabala bwe banaagikuba ku lido bagambye lido simanyi naani bwe bamala ozikuba biiki zonna bazigale naye batagetinga eno ya Busaabala baagala emeremu omuddo bagambye bwe bati ekyo kye kigenda okubasobozesa okuteeka eggwanga ku bunkenke lockdown esigalewo road blocks zisigalewo amagye ne poliisi bisigale mu bantu olw'okugezaako okulaga nti bali mu kutereeza embeera ya insecurity eri mu ggwanga wabula kati buli kibomu ekigenda okutandika okutulika kigenda kuba kikadde nga kya mu scrap ebifo ebisanyukirwamu mu festival season eno mwetereeze bannayuganda mwesonyiwe ebintu by'okucakala mutuule waka mbabuulidde Museveni yagambye bw'ati mu meeting bagambye bwe bati bagezezaako okukontaktinga okusaba China ebafunireyo akantu akayinza okufaanana nga COVID bakabawe Uganda babafunireyo akawuka bakaleete nga ko ka Uganda China yagaanye naye Museveni oli musajja eno kino kye kyabadde ekinyusi China yagaanye China yabagambye nnina omuntu annondoola ndiko omunene anningiza sijja kusobola mwetereeze kati Museveni kwe kusalawo n'agamba tubakube ebbomu tutege ebbomu tutekewo insecurity abantu babe nga batya nga bayingira bukyali kubanga asuubira okwekalakaasa okugenda okuyingira ekiro abavubuka bano bwe balemera ku kkubo tuba tuwedde kati mmwenze leka mbabuulire mubiri bye ŋŋambye okuleeta enkya Museveni olina kyagamba naye ate bwe nakitandika nja kuba enyuma okwogera nja kibaleetera enkya so China bwetyo neegaana okukola akawuka okawa Museveni okutta bannayuganda mu linnya lya COVID so byebyo tumwine ye teyasobodde kujja ekisooka abeekengera so kati abantu abali mu Namasuba Gangu Masajja Busaabala Bugunga Kigungu Gaba Nakiwogo Kasenyi n'awali ebikubo by'ettaka mwebeereremu Mukama bawe omukisa tugenze mu kigambo kya Katonda ebisigadde nja bibaleetera enkya engeri Museveni gye bamugambye China yamugambye bweti tosobola kuzimba empire mu bantu batakwagala olina okufuba okulaba ng'oddayo mu gundi z'abantu wansi kati kino kankibasunireko Museveni kyeyavudde agamba bw'ati abavubuka bonna bafulume eggwanga bagende bakole agenda kusimagolinga abawala Abanyarwanda n'Abakongo abaddukira e Rwanda Abanyarwanda abaddukira e Congo n'abo abalina omusaayi ku Banyarwanda abali mu nsi eziddiridde waabo n'abantu abamu bagenda basimagolinga bagenda kuyitira Rwanda nga bayingira simanyi Serengeti bayite Tanzania bayingire Uganda bali ku mission buli mukazi bagenda kuteekawo omukazi nga bw'ofuna omukazi ofuna n'amabaati 18 omuzaalemu omwana naye bali ku mission bayale nnyo mu Uganda nga ffe tetuzadde tuli ku byeyo yaleeta abazaala mu myaka 25 empire ekwate Museveni okiwulidde ebyo byabaddemu eri meeting gyendeseeyo ngireeta tugende mu kigambo kya Katonda Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama
tugenda mu kigambo kyo, tugenda mu session Mukama mu time y'ekigambo kyo, tukusaboke osomese oyigirize emitima gyaffe Mukama. Leka gibeere ettaka eddungi, ekigambo kyo kibeere ensigo ennamu egwe ku mitima gyaffe, ebale ebibala era n'ebibala bino bibeerewo mu linnya lya Yesu. Taata, nkusaba ggwe wennyini okke gw'oba oyogera. Mukama, ddira ebigambo by'oyagala okwogera eri abatukuvu bo, biyite ku lulimi lwange, bigende gye bali, bibagase, bibakolemu omulimu omulungi. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda nze byonna tusabye. Waliwo ebintu bingi nnyo mwene embeera mu bulamu bwe tuyitamu obw'obulokozi, mu lugendo lwe tuyitamu okulwana mu nsi ey'omwoyo n'ey'omubiri. Twetaaga ebintu bingi mu kyo nga bw'onoobeera nga oyagala kutambula ova mu kyalo ojja Kampala, olina bye weetaaga mu lugendo olwo olw'okutambula. Era n'omakinga sure nti n'obiyina. Oyinza okuba ng'oyagala kuva Uganda ng'ogenda bweru wa ggwanga, oyina by'olina okubeera nabyo. Olaba nange we nabeerera obubi, kasita bwakya ku makya kyalimpa owa Middle East n'aŋŋamba jangu enkya mugenda. Kasita yaŋŋa nti mugenda olunaku bwe luti, natandika okwetereeza. Naye kati ntunuulira akafaananyi kange bwe neetereereza omulundi ogusembayo nga ndi bwakabi, bwe nkatunulako nziruka, ne nfunayo n'akakeesi akatambula. Mwe muyina keesi eziyina emipiira, kwolwo nafuna keesi ng'etambula engoberera. Nabuuza omuntu agenda ebweru agenda atya, nti agenda awalula ensawo. Konze ensawo ogiwalula tekutuka. Ne baŋŋamba ebeerako emipiira, konze muginoonye. Neteekerateekera olugendo ntambule bulungi, nange ne ntuuka ku kisaawe nga ngiwalula bwaluzinge engoberera. Terina kyegaana, tesobola gaana, gyendaga gyeraga. Bw'oba ogenda ku lugendo olina kye weetegekera okugenda nakyo. Kati njagala okubuuza, mu lugendo luno kiki kye tusinga okwetaaga? Olunaku lwatuuka, bulijjo wali twasomawo nga Isirayiri emaze okukola akayana, emaze okunyiiza Katonda. Ani ono aseka? Gw'oseka tulabanga ku nsawo etambula. Nafuna akasawo nga katonotono kali portable, nenkawalula. Nennumya ensi ng'ensawo etambula. Kati gw'oseka kubanga towalulangako ku nsawo. Naddala ng'ova Uganda odda eno. Bw'oba odda eri biba tebikyakola makulu. Bw'oba ova eno ng'odda Uganda awo tekola makulu. Amakulu gakola wali. Ojja ogusooka. Osooka n'obanga aloota. Naye nga toloota. Pastor Bugembe yakiyimba. Nesunoba nebasenzuukuke, konze nedda Mukama, nedda kirabika mpulira. Olwo oluyimba lwerabidde lwe nasooka okulinnya ku nnyonyi. Konze ndabika nebase kanzuukuke. Yagenda okwezuukusa ng'ate era awulira naye ng'ali mu nnyonyi. Ekyo kyantuukako nakyo. Kati gw'owulira waliwo process, waliwo ebintu bye twetaaga mu lugendo luno olw'obulokozi. Waliwo bye twetaaga mu bintu byonna, oba mu bulamu oba mu mwoyo oba mu mubiri. Ekintu ky'osinga okwetaaga, weetaaga Katonda. Twasoma mu ssuula ey'okuva essuula eya 32. Twagisoma nga Isirayiri bakoze akayana, bamaze okunyiiza Katonda. Musa abakutte, amaze okusa golodi waabwe, amubanywesezza, yeenenyeza mu maaso ga Katonda, afukamidde yeenenyereza Katonda, Katonda naye anyiize. Kati mu ssuula eya 33 Mukama abagamba, baana mmwe munyiizizza, naye musituke, mutambule muve wano, mugende gye nabalagira. Okunyiiza ko munyiizizza, naye musituke, mutambule, mugende. Kubanga eno ensi negirayirira bajjajjammwe, Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Naye erimu amawanga gano, erimu Abakiiti, Abayebusi, Abayerugaali, amawanga Abakanani, amawanga 12 ge gaalimu. N'amugamba musituke mugende, munyiiziza nnyo mmwe baana mmwe, naye musituke mugende. N'agamba nze sinza n'okujja mu masekkati gammwe,
kubanga munyiizizza nnyo waliwo ekiri mu masekkati gammwe. Musa yasooka n'asaba n'amugamba naye nedda Mukama. Bonna baawunikira nga Mukama agambye nti siyinza kujja mu masekkati gammwe kubanga muyinamu ekibi. Muyinza mutya okukola bakatonda abalala? Bayibuli egamba bwe baawulira ebigambo ebyo Katonda bye yayogera nti tayinza kujja mu masekkati gaabwe, Musa yasooka n'ayimiriza buli kimu n'agamba nedda, tetugenda kusooka kutambula kugenda, tusooka kumaliriza kino ekiri wakati waffe ne Katonda. Musa n'atuukirira Mukama n'amugamba naye nedda Mukama, oŋŋamba ŋŋende naye ŋŋende ntya? Ŋŋende n'ani nga gw'onyiize? Ŋŋende n'ani ng'ogamba nti nsitule abaana bano mbatwale? Kituufu nsobola obbatwala naye tombuulidde ani gwe ŋŋenda naye nga gw'omaze okugamba nti toyinza kujja mu masekkati gaffe. Musa yagaana. Musa n'amugamba kati ŋŋende ntya? Bayibuli egamba ne bamala okunegoshiyetinga ne Katonda. Katonda n'amugamba bw'ati, musooke mweyambulemu ebyo bye muyita ebitukula, mwambale ebiddugala. Mwambulemu ebyo ebyambalo byammwe ebyo, mwambulemu byonna bye mulowooza nti no bitukula, mubyambulemu. Bayibuli egamba ne basooka ne babyeyambulamu. Ekyo omanyi kye kitegeeza. Bagwa mu maaso ga Katonda mu kusiba n'okusaba ne beegayirira Mukama. Mukama abazzaayo livansi, kati abatereeza, abazze wayagala okubeera. Bayibuli egamba bonna ne bambulamu ebitukula. Waliwo olumu tuba tulowooza nti tuli ku kituufu, ng'olowooza ebyo awo wooli weewo, nedda ng'olina okuddako livansi. N'abagamba mwambulemu byonna. Nsoma Bayibuli nno kati byonna mubyambulemu. Ne wabaawo principles. Musa yatandika okufuna ebintu ebyasooka. Musa mu lugendo luno yali alina ekyama. Ekyama kye yali yeekutteko yali Katonda. Katonda yali kyama. Nga Musa buli kintu kyonna ekibeerawo adduka mu maaso ga Katonda. Nga Musa bw'abaawo ekintu kyonna ekiremye adduka mu maaso ga Katonda, talina walala waalaga. Musa yatuuka okukola bw'ati, yazimbawo ne weema ne bagiyita ekifo eky'okusisinkanyirangamu Katonda. Yafulumanga weema, yafulumanga eri, n'ajja mu kifo ky'okusisinkaniramu Katonda. Era Bayibuli egamba nti bwe yajjanga n'ayingiramu mweri weema, bwe yatandikanga okwegayirira, empagi ey'ekire, empagi ey'omuliro nejja neeyimirira mu maaso ga weema. Bonna ne bavunnama ne basinza ng'okubeerawo kwa Mukama kuzze. Bayibuli egamba bw'eti, Musa n'ayogeranga ne Katonda maaso ku maaso ng'alinga ayogera n'omuntu gw'alaba ng'ayogera ne mukwano gwe. Bayibuli bw'egamba ekyo saakibasomesa dda, saakibagamba nti bw'oba oyogera ne Katonda, yogera ne Katonda ng'oyogera na mukwano gwo. Omanyi baali batusomesa Katonda mbunno muzibu nnyo bw'omulaba, simanyi dduka, kati odduka olagawa. Ekimu kyolina, Musa yasooka kukwata Katonda n'amuleeta n'abeera mukwano gwe. Era yamubuuzanga mu mirembe ng'ajja ne banyumya. Yatuuka n'amubuuza naye kati nsina ddala onsindika ŋŋende n'ani? Tuŋŋambye nawe gwe ŋŋenda naye. Kati bano abaana mbatwale wa? Era lwaki ŋŋenda nga ekisooka bwe wali ompita waŋŋamba nti wampita linnya omanyi? Lwaki tompa ekisa ne mbeera naawe ne tutambula nga tuli babiri? Kati bw'oŋŋamba nti ŋŋende nga tombuulidde gwe ŋŋenda naye, abaana bano ŋŋenda batwala wa? Paka Katonda lwe yakyusa mu busungu bwe yali alina n'agamba okay, kakati ekyo ŋŋenda kikola. Kakati ŋŋenda beera nammwe era musituke mutambule tugende. Yasooka kumwashuwalinga mu kifo eky'okutwala obudde. Era bannange abasumba bagenda kugamba mbu nabafuukidde ezzike. Waliwo omwana yazeemu, omwana yeetutte n'emmondo, mmondo n'amutayipingira mu nnimi. Ssebo mmondo atayipinga n'ennimi. Mmondo n'amugamba bw'ati, gwe mwana gwenze gw'omanyiira nayogera ne Yesu mu 9:4. Yesu n'aŋŋamba omuntu yenna alinvuma ku social media agenda mutta
nkowoola omwoyo gwo mwana gwe nkowoola omwoyo gwo byonna omwana yabinsindikidde nkowoola omwoyo gwo nze gwofuma ndi musajja wa Katonda nze gwogambako in fact tiyamuvumye na kumuvuma yamubuuziza bubuuza lwaki mulya ku mmere ya Nabukadduneeza beetutte mmondo n'atayipinga mu nnimi konsa talaba yamase terereramu shakramamamabashetiribobo n'abitayipinga bannange mmondo mufere mondo typing ennimi omwana yabikubye screenshot n'abimpeereza namugamba mpita n'omwoyo gwo okuva mu mubiri gwo mpita omwoyo gwo ko omwana tojja guyita toyina maanyi gayita mwoyo gwo nti mpita omwoyo gwo nze ndi musajja wa Katonda ko omwana toyina woguyita toyina era omwana ngambye kati nga teyaguyise abo abasajja baffere si bonna ngamba abamu ku bo Musa yafuna weema n'agituuma ennyumba ey'okusisinkanirangamo kati mu kifo eky'okugenda osisinkane omusajja wa Katonda osimbe layini ogende bakulimbe ogende bakubbe ogende bakusiiga amafuta lwaki togenze n'osisinkana Katonda mu kifo ky'okusisinkanirangamo lwaki tomufunirayo ekifo ky'okusisinkanirangamo naawe ekyo ne kibeera ekyamakyo ekyo ne kibeera ekyamakyo kubanga abamu ku booli nabo boobiisanya nabo either ku mulimu gy'okolera oba mu bintu byonna by'okola bayina ekyama ekyabwe ayina akantu ke mu wallet ayina akantu ke bw'aba akuma essigiri asooka n'akamogolako n'akateeka mu ssigiri gw'olaba kikka kunyooka tekigira kumba ayina ekkalagamba ly'egundi ly'enfudu bamugamba osalako obusazi n'osuulamu ayina eggalagamba ly'egundi ly'olugave abantu balina ebintu gwe tobisobola na kubisobola ayina essonko ly'ekkovu amugolako bumogozi n'asuula mu ssigiri bakasitoma mwe namba yitaffe okuva ebule n'ebweyaffe mmala kukola abalala ne bakola ffe jjajja lukembya ng'oleeta jjajja kukumba bakukumba okuva ebule n'ebweyaffe mukokota ng'oleeta jjajja ye ayina ekyama kye jjajja mukokota bakokote bonna gwe nojja nga tewasabye mukama tewamugambyeko n'olyoka okuba ejjiiko n'osiika emmere omuntu najja n'atulayo bw'ati n'aweta n'agenda wa lukembya bane mwinayo ku mmere lukembya zigenda okwera ssaawa 6 ng'eyiya gimazeemu bakasitoma ne batuula n'asigala ng'aginonawo mulokole ensenera yaawe essowaani mulokole empa yaawe essowaani y'akatogo emu n'ekitundu koze mulokole yammeka emmere eno ya 13 nkuwa 2 nti nze nkutundidde munnange leeta ate nagyetekajjiza waka leeta n'amalamu eyiyo ku ssaawa 6 n'akutundira eyiyo zigenda okuwera 9 ng'oli ate yagimazeewo abagiridde batuula wooli si wuwo nga wasiimudde wooteeri yonna enyirira naye ng'abali eyiyo ate batudde wa lukembya kuba yabakukumbye ku makya ng'akuma sigiri jjajja kukumba bonna okuva ebule n'ebweyaffe jjajja baleete buli ajjeewo ayitawo buyisi bw'ati watambudde bwekka Musa yamugamba kati onsindise ŋŋende naani sisobola kgenda nga siina gwe ndi naye naffe abalokole tuteekwa okubeerako n'ekyama ate ekyama tekiri mu basajja ba Katonda bakulimba kiteekwa kuba wakati wo ne Katonda naye olina ennyumba ey'okusisinkaniramu olina olunaku waliwo omuntu najja wano ne mbagamba funa obudde otwaleko Katonda out mutwaleko out omugambe omukyala yaŋŋamba ali awo ali mu Amerika awo okuva ku olwo yazuula n'akafo akalungi wagenda ne Katonda mbu yali ayitawo ebbanga nga tamanyi nti akakafo n'azuula waakafo ak'omulembe era olw'ennyuka akawungeezi n'amutwala ku nnyanja n'abeera awo ne banyumyanyumya mbu n'awulira nga Katonda amuddamu namuga ne Mukama kati bulijjo lwaki mbadde sikuleeta out nti munange obadde wagaana nga naawe oyagala okuleeta out mbeerayo ng'ekiwubaalo kinzita naye weebale kundeeta
omukyala yaŋŋamba atuula ne Katonda kati takyayagala kumisinga. Yaŋŋamba bw'ati obulamu bwange bwakyuka okuva ku olwo. Akwata bayibuli ye n'akwata akaleesu n'agenda ku nnyanja. Nja balagirirawo mmwe Abamerika wamma, nja balagirirawo ngenda kuddamu mubuuze awo waliwo ettaawo naye wansi yabinyumiza byonna. Yaŋŋamba kasitoyita bwoti wano wansi waliwo ettaawo kati ekkuba eryo erikkirira awo wansi ligenda ku nnyanja awo ekyemmanga. Nja mubuuza nzije wano mbalagirire abeera eyo ng'amututte out. Oteekwa okubeera n'ekyama ate ng'ekyo kyama kikyo. Samusoni yalina ekyama kye kyali mu nviiri. Samusoni yalina ekyama kye nga kiri mu nviiri. Moses yalina ekyama kye nga kiri mu muggo. Mukama ayinza okukuwa ekyama kyo nga okirina nga kyotambulirako. Nga bwe Moses Bayibuli egamba n'azimba ennyumba ey'okusisinkanirangamo ng'agendamu n'ayogera ne Katonda ng'ayogera ne mukwano gwe. Nkubuuza nze wama osobola okuba nga okyapangisa. Osobola okuba nga okyapangisa naye gwa pulaninga okuzimba oba gwazimbye oba gwasimye omusingi ku nnyumba yo omuteereddeko ekifo eky'okusisinkanirangamo. Katonda omuteereddeko ekifo ky'okusisinkanirangamo. Ng'ojja kudda ogambe wabula okkowankooyo naye leka mmale okulabako. Nalaba taata wange awaka yali alina bajjajja baffe bazadde be naye nga balina ekisenge kyabwe. Bwe yajjanga bw'ati n'amala ffenna olumulaba ffenna ku ttaka kulikayo taata Mukama yeebazibwe usibye tano taata bulungi. Awo n'ayimiriramu ffenna ne tumala omubuuza ffenna. Maama najja kulikayo ssebo. Mukama yeebazibwe ssebo. Munange wasiibye otya? Ne taata n'ayingira n'agenda mu bazadde be. Taata Mukama yeebazibwe konze ate ne taata ayina taata. Ne taata ayina taata. Maama Mukama yeebazibwe. Ayibiriteebwa. Mutyamu naye mwana wange omugongo wano akabeddo wano bwe wati wano kati amagulu wano olaba n'olukokola luno omanyi wano. N'amukabiramu byamukabidde naye ng'asooka n'ayitawo n'agenda abuuza bazadde be. Kati awo olumala n'ayingira mu kisenge kino yeeyibakira. Oyinako ekisenge w'osobola ogenda n'ogamba nti naye kansooke ŋŋende ndabe ku mukwano gwange ono. N'obeera mu kisenge ekyo toyagala mwana akutawaanya. Maama w'abaana ne caayi amuleke mu kiseera ekyo amuleke osooka oyogereko ne mukwano gwo. Bayibuli egamba nti Musa buli lwe yeesogganga mu nsiisira muli ng'empagi ejja neeyimirira ku mulyango agenze kwogera ne mukwano gwe. Era awo we yamunnyonnyolera byonna. Katonda n'akkakkana obusungu buli obw'okukola akayana obuli mu ssuula eya 32 kubanga jjukira yali anyiize ng'amugamba bano abaana bonna leka mbazikirize nkukolera abapya, nkukolera abalala, leka nkukolera eggwanga eddala. Musa n'amugamba nedda, tujja kuswala naawe ojja swala, bajja gamba watulemererwa, leka bano abaana bennyini be tuba tutuusaayo. Kati yali ayina ekifo wamusisinkana. Bayibuli egamba ne bagituuma ennyumba ey'okusisinkanirangamo. Kati okugenda ne Mukama mu buli kyokola, it is mandatory, it is a must, it is compulsory. Mu Luganda bagamba kyabuwaze. Ekyo kyabuwaze bw'oba oyina w'oyina okulaga. Kati mweffe ekitukola kambabulire amaanyi ag'ekizikiza gye gali, era nze sikkanya na mulokola agamba mbu tewaliiyo ddogo olimba. Bw'ogamba mbu tewaliiyo ddogo olimba, abantu baloga ate eddogo gye liri ate era likukwata bw'oba toyina Katonda. Gwe weemasagge nnyo ogambe mbu teririiyo obeere nga toli mu Katonda, bajja kukuloga. Kino tukisange nga bakitadde wano. Abasajja baloga, waliwo abantu abalina ebyama mu kuloga. Museveni ayokya omutwe gw'ente omuddugavu ekiro kiramba, aguteekako n'amayembe gaagwo n'agwokya
bwe ziwera 12 kitundu awo zigenda mu emu ekisigalawo n'akiwembwa nga takombye ku tulo ali ku mmindi afuuwa bw'asonaasona ku kinanga kye alinawo ekinanga ky'Abanyarwanda dingi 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 akubira emizimu wali ayokya mutwe gwa nti tagenda gulya ayagala gusirire busirizi guggwerere atambula agende bwe bukyanga gusigaddewo ate tagulyako aguwambwa ate amakinga sure nti zigulidde tewali kasigaddewo. Abantu bali kulevundala nnyo mu kuloga. Omuntu asobola okukuloga ng'akulogera mu kibbo n'akiteekamu amazzi n'agamba katabani ka katongole kajja wano katabani ka katongole ekifaananyi kyo nekijja nekiteeyenga mu kibbo ne bakwogeza owaaye gobire obadde ogamba ki ne banyumya naawe. Abantu balina levu gye baliko naffe tulina okubaako ne levu gye tutuukako mu kunoonya Katonda nga si byakusaaga. Tulina okubaako bye tweyambula. Bayibuli egamba bweti ne bambulamu biri bo bye baali balowooza mbu nno bitukula n'abagamba mwambale ebiddugala. Bwe mba ndi wakubasonyiwa ezo muzigjeemu mwambale bino ebiddugala. Waliwo ekintu ky'owulira ng'ekyakabye ennyo eky'amaanyi naye ng'olina okivaamu, ekyo olina okivaamu odde mu kiri ekikunyigiriza Katonda alyoke ajja ayogere naawe, Katonda alyoke akuddiremu. Bayibuli egamba mbu bonna ne bambala ebiddugala kuba Katonda kye yabagamba. Tuteekwa okwagala Katonda, tuteekwa okunoonya Katonda okusinga okunoonya abasajja ba Katonda. Wabula gwe oli wano tomanyi na kusaba, oli wano tomanyi na kyawandiikibwa, naye toyina musajja wa Katonda gw'otamanyi e Kampala. Toyina w'otasabirangako. Awo twasabirawo 1987 okutuuka 1962. Kati okuva 1954 okutuuka 1917 awo twasabiranga wagundi. Kati ate n'omubuuza mwasabanga muddeeri, mwasabanga mudda mabega nti sorry ngamba okuva 1937 okutuuka 1942 awo nga nsabira wagundi. Kakati oyo agenza okutandikawo ekkanisa ffe twakuba bbulooka ezo mwebale. Kati oyo yasookera mu Kawempe ffe twakazimba. Emiti twagitema wano. Olaba wano kati awali akeedi wano awo twatema egyo emiti ne tuzimba eyo ekyaki. Kale ate kakati ate oyo weemutundu ansanzeewo. Oyo weemutundu nze namwaniriza bwenti ne mugamba munnaye nze namujja mu mmotoka olwo ng'ava London n'agamba ze kuweereza. Kale ate kakati ate ono Kanani ife twatandika gundi eno embaga y'embaata kuki ku Bativali. Kati twatambuza bigere okuvaawo okuyingira Kanani era nze naleeta entebe kwe yatuula eyasookera ddala ng'atuula ku Kanani nze nagireeta era bwe nagimwa n'agamba Mukama akuwa omukisa gw'osoose okumpa entebe eno kakati naawe genda bakuwa entebe. Kwegamba bonna toyina gw'otamanyi. Ate mundeeba balabye ekkubo ye nannyini waawano. Balabye ekkubo yagira wano wane bw'ayiise balabye ekkubo era y'oyo. Kwegamba gwe abasajja ba Katonda bonna obamanyi wabula Katonda tomumanyi. Naye abasajja ba Katonda bonna obamanyi. Ono w'emukono gundi oyo nabbi w'emukono. Oyo nabbi. Kati oyo nabbi nze namuvuga ku bodaboda okumutwala waawo era bwe yali anoonya ekifo ekyo nze namutwala. Ate Yesu muto ono weebulenga Yesu muto weebulenga nze namuleeta namujja nagendi eri wansi eri ne muleeta era kwolole yajjaawo wennyini waliwo akawoteeri akali wali ekyemmanga nze namunonera emmere. Oyo Yesu muto nze yasulanga wange mu ddiiro. Kwegamba abasajja ba Katonda obamanyi nnyo n'abatali basajja ba Katonda. Ogamba ate kunnya awo kunnya twaline obiri yebo omumanyi twatandika naye kunnya. Katugenda okutuuka ku 7 ate ng'olwo obiri ye adduse agenze. Kati wano tujja tusigaza gundi ono
era ye yasigaza bayibuli y'obiri, ono n'asigaza empeta ya obiri, ono n'asigaza esweta ya obiri, oli n'asigaza engatto ya obiri, era ge g'amaanyi g'olaba. Kwegamba bonna tolina gw'otamanyi. Naye omuntu n'akubuuza kati bwe tubikkula ekitabo ky'okubala tuba tugenda kisa nti kubala ndowooza tali wano nga ku Isaaya. Kubala ali awo ku Isaaya. Ku Isaaya weewali kubala. Era kasitova ku Isaaya bw'oti oddako kubala. Naye nga ddala kubala ali mu Isaaya. Ozunza abasajja ba Katonda bonna bamanyi okuva ku mwangattu. Naye tomanyi Katonda. Kati gwe Katonda akukolera ki? Katonda akukolera ki? Nga tomanyi Katonda. Ebyo byonna by'obeeramu bya bwereere. Notta emirimu n'ogenda mu counseling, n'okola appointment, ne bagikuma ne bawunsinga n'okomawo ng'oyomba. Kati oyo alowooza mbuno w'amaanyi. Ffe twalaba omusajja yalagulanga enkuba n'etonnya. Waliwo omusajja omu yaŋŋamba, gwe tofuluma wano enkuba egenda kukuba, ng'omusana gwaka, ngenda okwesimba mu luggya bwenki, enkuba n'etonnya, nzenna n'entoba. Oli omusajja yali alagula. Ona nnyima appointment yaani. Kati ekikuyombya ebyo byonna kiki? Lwaki togenda n'oyogera ne Mukama, n'oyogera naye nga mukwano gwo? Musa, waliwo olunyiriri lw'enjagala ennyo luli mu kitabo kya Ssekabaka essuula mmeka. Lutunnyonnyola Eriya nti Eriya yali muntu nga ffe. Ekyo ekintu kyantabula obwongo. Eriya mu bye yakola byonna n'ayimirira mu maaso ga Akabu. Bayibuli ekuwa puliyambo ng'etandika eno nti Eriya, oba kiri mu ssuula ya 6, bannaye ate kintomeredde wano, nti Eriya yali muntu nga ggwe. Ekyo ekigambo bwe nakiwulira ne ŋŋamba Eriya bw'aba yali muntu nga nze n'ayimirira mu maaso ga Akabu, bannange ŋŋenda kuyimira mu maaso ga Akabu. Lwakuba WBS yavaako. WBS ye yanditukutte kuba yali erina omusajja bamuyita Drake Sekeba. Drake Sekeba yakubuuzanga ebibuuzo n'ogw'eddalo. Drake Sekeba. Kakati yakukutte. Kakati bwe yakukutte yakugambye. Abuuza nno kaana kato. Yakugambye atya ng'akukwata. Naye okukwata okimanyi yakukutte atya. Kati awo n'akola atya. Ako kabayita okukwata. Drake Sekeba sirabangayo omuntu abuuza nga Drake Sekeba. Programu vumbula. Golooza nze ndi wa myaka gyammwe. Programu vumbula. Drake Sekeba. Gweva kuono owa Salt TV. Salt ajja n'akubuuza, maama batemudde omwana we, bamutemudde. Kati maama owulira otya muli nga bassa omwana? Ate bw'oba okaaba bw'otyo nga bw'okaaba maama, obeera owulira otya? Alina engeri gy'ayogera kigambo kimu kimu. Maama obeera owulira otya nga ofiiriddwa omwana? Gweva kwabo. Naye nange obanga Eriya yali muntu, nange njagala nyimireko mu maaso ga Akabu wanudde, nange mubuulire, ate nange ngende ng'Eriya bwe yagenda. Sebe Eriya yagenda era yavaawo nga mulamu. Naawe okisobola kubanga Eriya yali muntu nga bwe. Bayibuli egambye etya? Oteekwa okubeerako n'ekyama ng'olinawo ekintu ekikugatta ggwe ne Katonda wo. Oteekwa okuba ng'omanyi Katonda wo nnyo okusinga abasajja ba Katonda. Wabula mutegeera nnyo abasajja ba Katonda okusinga Katonda. Naye ku bombi ani gw'onoonya? Bannange sibajja ku basumba bammwe. Abo abasumba tubalabiramu Katonda kituufu. Nange nina musumba wange. Naye ennaku ezo alina bye yaŋŋambako awo, n'aŋŋamba mwana wange politics over. Yambuulirirako awo. Naŋŋamba mwana wange ebyo byali byange naye gwe wulira wamma. Oyina okunoonya Katonda bw'oba onootambula mu lugendo luno. Naawe obeereko ekyama ky'olina ng'oli gwe nkugambye. Tafuluma nga tatadde kinusu mu kibbo wansi w'ekitanda. Bw'aba akimanyi nti ku ssaawa 9 ez'ekiro kufuuwa mmindi, azuukuka waakiri naye gisikaasikamu nga teriiko muliro. Waakiri jjajja n'amulaba nti era omuzzukulu agikutteko.
bwe kuba nti bwe bamugamba nti oginjira enjuba ng'ekkirira wali awo ofuuwamu. Ate oluzukka ku makya nga tonnayogera kigambo kyonna nga tonnabuuza nga tewannabaawo omwana akubuuza osooka n'ofuuwamu awo n'agikwata n'agifuuwamu. Ekyo kyama kye. Ate era bimukolera gw'okanyagamba bannange wululu. Naye ate gwe agamba wululu tolina kyama wakati wo ne Katonda wo. Tolinaawo kyama wakati wo ne Katonda wo gwe kye weekutteko. Naye Musa agamba bw'ati, Mukama onsindika ŋŋende naye ŋŋende naani era ŋŋende ntya? Tombuulidde gwe ŋŋenda naye. Paka Katonda lwe yamukolera endagaano n'amugamba ŋŋenda kubeerawo. Era olaba Musa bw'amala okufa mu kitabo kya Yoswa nga Mukama azzaamu Yoswa amaanyi ng'amusikisa, ayabya olumbe lwa Musa. Katonda yennyini gye yayabya olumbe lwa Musa, ye yamwezikira, ye yayabya n'olumbe. N'amugamba Yoswa, situka oddemu amaanyi ogume omwoyo, ŋŋenda kubeera naawe nga bwe nabeera ne Musa omuweereza wange. Ekyo kyokka ky'osinga okwetaaga mu lugendo lwonna ne mu revolution yaffe eno. Bwe twagudde mu mikono gya Mukama ne twegayirira Mukama, mulina kye mulaba, jjo nababuuliza mulina kye mulaba. Museveni yagambye Mukama atuyambe buyambi, kye tuliko kirabika mmwe temukimanyi. Baliyo batuula bufoofofu. Nabagamba twanirize Katonda mwene embeera. Senga bannange ekintu kino twakikola dda. Ne Museveni yeewuunya lwaki buli kintu kiganye bannamuziga mu lugendo luno olw'ebyobufuzi lwe tulimu nga twagala revolution, nga tetunnaba kukola kirala kyonna. Mukama alina okuyingira mu bato eno, tulina okugenda naye. Bw'aba tagenda tetugenda. Musa yamugambako n'amugamba sigenda kuva wano, bw'oba togenda sigenda genda. Yamugamba waakiri mpa gwe ŋŋenda naye, mbuulira ŋŋenda kukitandikira wa era kiggweera wa. Wabula ffe tulowooza olw'okuba tugende, olw'okuba olina ssente n'otandika bizinensi, olw'okuba olina n'ogenda bw'otyo, n'ogenda bw'otyo, n'omaliriza ng'ebintu biganye. Owulira obulamu oli omukyala namubagambako yagamba Mukama nedde n'embaga yange tejja kufa, nteeka okusamba gawuni. Mukama nze ataasamba eggawuni, nina okusamba gawuni. Waakiri Mukama leka nsambe gawuni, twawukane n'omusajja. Omusajja n'ajja okuva e Germany. Ne bateeka embaga ennene ku Fairway Hotel. Mwana muwala n'alyoka asamba gawuni. N'agamba era kale. Olwamala okusamba gawuni enkeera ne yeemagaza yekka. Ng'omwami azzeeyo era olwavaawo bw'ati n'agenda n'alinnya ennyonyi. N'alinnya ennyonyi n'addayo e Germany. N'amulekera gawuni, n'amulekera empeta ye. Mukama nze ne sisamba ku gawuni. Owulira oyagala kusamba gawuni oba oyagala bufumbo? Mugambe Mukama tugende ffenna ne mu bufumbo buno. Mukama jangu tugende ffenna ne mu bizinensi eno. Abo abasajja abo balaba abo abantu abo ab'omu nsi abo, bw'aba atandika bizinensi ye, muganda wange apangisiza luumu agenda teeka mu dduuka, omanye ekibeeraawo, ajja ne yeefuula akuba nabbubi. Bannange wano wonna wagize, bannange mujje tusiimuule ago amazzi ge basiimuuza ago, omanye ekibeera omwo. Asooka n'asiima n'olowooza asiimuula, n'akuba nabbubi n'olowooza akuba nabbubi, n'atereeza aba tatereeza. Mu lulimi olwo olwabwe bakiyita kukansira. Sooka ogende okansire ennyumba eyo, sooka ogende okansire. Abeera omu ng'ayogera obutonotono. Ayi bajjajja mujje tugire, bajjajja wano waliwo ekibaddewo naye bannange kisimbula, bajjajja mujje tukole. N'asiimuula, buli wasiimuula asimba jjajja. N'alyoka akwata obugundigundi n'abuteeka waggulu, n'afundikira waawe ekintu, n'ateekawo muyizi tasubwa. Muyizi tasubwa omumanyi? Waliwo ekiwuka bakiyita muyizi tasubwa. Buli wokisanga kiba kirina kye kisse. Okisanga kiwalabanya ensolosozi, okisanga kiwalabanya eggongolo, okisanga kiwalabanya enswera, bakiyita muyizi tasubwa.
bakola eddagala ne bateekamu muyizi tasubwa n'amuteeka wali jjajja muyizi tasubwa buli lwogera ng'oleeta omusanga layini esimbye ku dduuka omubuuzo wange oyagala kisukaali gendako kona waliwo sukaali ali mu namba 17 mu maaso ge wali abantu 17 naye asimbye ayagala ggula wano sukaali naye nga ne ku dduuka liri tekuli muntu naye nawo waliwo sukaali wabula akugamba owoono yawooma kyokka yenna kakira katoluvawo nga mugamba tewaliyo ddogo eddogo gyeriri omusajja n'abagamba munindeko nkyalya nammwe munsanze nakatandika okulya muzeeyi gira olyaffe weetuli ayina wali muyizi tasubwa kukumba yabakukumbye yabaleese zoliga yabazoligisizza bali awo gwe noosaaga obwakabaka bwa sitaani gye buli n'obwakabaka bwa katonda gye buli naye abantu abali mu sitaani bamugenda ebuziba kubanga buli levu gy'otuukako bakubuulira ekiddako nagamba bwakutuma ensawo agamba ensawo wagimaliriza naye kyaganye ensawo erina okubaamu ebigendamu jjajja biki ebigendamu muzzukulu genda okole bw'ona ofunayo akasente ojja kujja tuteekemu entungo jjajja entungo yaki omanye entungo yeetunga entungo emikisa gyonna ne gigira n'atunga n'entunga kale jjajja n'akola ng'amanyi siteepu gy'agenda okuddako mu nsi ey'omwoyo eyaabwe kyetaagisa ntungo n'amugamba jjajja entungo nga nagireeta biganye kyetaagisayo enkoko funayo awo enkoko kubanga waliwo ebintu byendaba muzzukulu jjajja ati enkoko yaki enkoko ekokoole ebisiraani jjajja enkoko ekokoole jjajja weetaagisaawo olujumba enkoko ekokoole jjajja ye n'awuuta supu n'akukokoolako n'agikuyisaako n'agikasuka kyo enkoko neegenda kumbe ekyatambulira mu luggya lwe eri ayinayo abaana yabagamba bwe njikasuka bwe nti mugiteega wali ne mugikuma golowooza mbw agikasuse buli levu gyatuukako agenda kyova olaba atuuka ekiseera ng'ebintu biganye n'akugamba naye osobola okufuna embuzi etaliiko bwoya embuzi nga teriiko bwoya kati jjajja muzzukulu yayinza okutaasa nemubuuza jjajja embuzi etaliiko bwoya otaagisaawo omwana nga muto naye senga omuleeta kiba kiwedde n'ositula omwana wa neiba ne bakukuba egyessaza kubba mwana wa neiba sitaani agenda alinnya levo kati naffe mu katonda tuteekwa okuba nga tulinnya levo mu katonda oyinza ebbeera wano nga tosiibangako waakiri mutandikire ku ssaawa 6 omugambe nedda mukama kituufu nyinamu alusaazi naye waakiri ssaawa zino 6 zo kanzisiibe naye olunaku nduse sijja kukola naddala mmwe abeekozesa ffe tuli mu buddu ssebo osiiba bw'okola naye gwe owulira gwe weekozesa bikolaga mukama kuzina essaawa 6 zingenda okusiiba essaawa 4 ngenda zimala nga njogera naawe bw'ozimala nenjala nga teyannomye enkya ngenda ku 12 oba wiiki ejja ngenda ku 12 olunawo olinnya levu okutuuka lw'onootuuka ku kyama mukama ajja kukuwa ekyama waliwo omuntu alina ekyama nga ye asinza businza n'asumululwa kusinza businza waliwo oli nga ye kusaba waliwo omuntu gw'osanga nga ye obulamu bwe bwonna waakiri mu wiiki asulako ku kyaki emirundi 2 ne weeba ya mukyalo nga awali enzikiza awatali masannyalaze ng'aleka ennyumba ye n'agenda asula ku kyaki nga ye yakizuula awo wewali ekyama kye naye mmwe mwagala katonda tumunoonye mu bizibu mwokka kyova olaba bitutuukako omanye ebizibu ebyo bitusembeza nnyo kumpi ne katonda kuba kati kasita kikujja n'ogamba awo n'olyoka omunoonya mukama naye wamma mukama lwakinze naye wamma nze mukama nze gw'otalaba mukama nakuviirayo olumala okutereeza bw'oti wallayi todda mu maaso ge amala kusimba jjiribwa ate n'okomawo buto ebyo ebizibu bitusembeza kumpi ne katonda kyova olaba olumu atulekamu omuguwa walabyeko embwa zino eza poliisi ebeeramu omuguwa nga nannyini yagikutte
bw'ebeera awo n'etuula ng'etuula buli lwegezaako okubuuka gy'atagitumye ng'agisika Katonda olumu atulekamu olujegere akulekamu olujegere nga bwe bikukuba n'okomawo Mukama bizinensi ng'egenda Mukama n'akubeezaawo kubanga bw'akuta n'akugyamu olujegere todda. Lwaki twagala kunoonya Katonda mu biseera bya bizibu byokka? Lwaki tubeera naye nnyo mu bizibu mwokka? Lwaki mu mirembe tetubeera naye? Mu lugendo luno weetaaga nnyo Mukama. Mu lugendo luno oteekwa okuba n'ekyama kyo mu bulamu buno obw'omwoyo. Oteekwa okuba ng'omanyi w'osanga Katonda wo. Oteekwa okuba ng'omanyi bw'okwata Katonda wo. Olaba nga bw'obeera mu bufumbo ne mukyala wo n'omanya nti naye bwe mba mmunyiizizza bwe nkola kino akkiriza awo ansonyiwa. Omanyi bw'oba onoobeera ne munno oyina omuyiga oyina omumanya n'ogamba kati beera nzise kati nkole ntya nti ayagala nnyo maama we ayagala nnyo maama we ng'ogenda omusanga atuukoomye yenna anyiize n'omugamba ate kati gwenyiize ekijje bali maama mulwadde maama bw'aba mulwadde tumuweerezeeyo 3 kwantajja emitwalo 3 ogiwe maama n'asumuluka kubanga oweereza maama wa 3 olina okuba nga omumanyi Katonda wo omumanyi otya oteekwa okuba ng'olina ekyama kyo wakati wo naye oteekwa okuba ng'omanyi amaanyi go we gali mu Katonda ateekwa okuba nga mukwano gwo muve ku biri bye batusomesa mbuno muzibu ateekwa buteekwa okuba mukwano gwo. Katonda kyeyava asonyiwa eggwanga lya Isirayiri obutalittira mu ddungu. Moses yali mukwano gwe yali amanyi bwamukwata. Katonda yagamba kambazikirize bano abaana kambazikirize nkukolera abapya abatamanyi biri abapya bw'oba oyingiza. Moses n'amugamba nedda n'amuwa n'ensonga. Katonda waffe ateesa waliwo gwe bagamba munayino omuzimu gumukutte n'ogumwogererako gumukutte. Katonda waffe takwata mbuno omwoyo mutukuvu amukutte bakulimba. Omwoyo mutukuvu takwata era ababeeziringula simanyi omwoyo yamukutte neyeeyambula omwoyo yamukutte neyeegaayuula bakulimba. Omwoyo mutukuvu kyaswaza oyo katemba n'abo abalagula babalimba. Genda osome Bayibuli bw'atyo bw'ayogera Mukama bwekiti ne bwekiti mukole bwe muti Mukama abawa omukisa. Oyo Mukama yaba ayogedde naye ebyo ebyokubateesa bazzukulu babalimba. Oyo katemba. Katonda alina okuba mukwano gwo. Ne mu Isaaya agamba mujje tuteese. Kakati omuntu ateesa ate akwata bukwasi munnange omuzimu gwamukutte ne gumwogererako. Ennaku ezo gwakwata Janet ne gumukuba wansi bagenda okumuggyawo nga watobye. Kati ndi mukubuuza oba lwakuba bali kumpi ne Lake Victoria yagenda okuva gwamwogererako gyamwogererako. Abaana ne bamugamba naye taata you was a problem of this country, you and your father's house, you was a problem of this country. Maama waffe teyali bwati. Why don't you resign? Now see nga mama Janet we yali yagenda okuvaawo nga watobye. Nkyabuuza waliwo omwana awo yali mwana wa mukwano gwange nga mama we yabakubira okufuka ku buliri. Kati olumu yagenda okukera ku makya ng'omwana afuse. N'agamba maama ankubye. Maama agenda kunkuba n'amuyita n'amugamba maama obaani yanjiiridde amazzi. Waliwo yanjiiridde amazzi ate yanjiiridde kidomola kiramba maama. Omukazi yatunulira omwana we bw'ati naga naye omwana nabga yanjiiridde kiramba maama. Era okuva olwo ng'omwana tumuyita kiramba maama kubanga yafuka omusulo munene bwe guti. N'amanya kati maama bwe mugamba nti eno yabadde tampeka emu tajja jjikkiriza kino kiramba.
kidomola kiramba namugamba banjiridde kiramba Janet gyamukubye ne bamuyira kiramba kati kyenjagala okumanya ani yamuyiridde ekiramba njagala beegaane wamagga owulira Katonda waffe takwata ateesa Bayibuli gamba mujje tuteese ffembi era Musa yateesanga naye mukama wamma bana abaana boto lwaki mbatwala nga siina gwe mbatwala naye gwe bw'omala otuvaamu ngenda batwala naani okitegedde bannange nga mmaliriza Katonda waffe atulinze era atwagala nabagamba luli omwana yali azaaye n'azaawuka kitaawe yamulengera in far distance n'agamba omwana wuuyo mumuleete omwana wange wuuyo Katonda waffe asigala atunoonya ali redde okwogera naffe ali redde okuteesa naffe bwe mukyuka ne mudda gye ndi nange nja kudda gye muli mu lugendo luno kye tusinga okwetaaga twetaaga Katonda tutegeere nnyo Katonda okusinga abasajja ba Katonda kuba tebalina kye batuyamba bali mu bizibu byabwe abamu ku bo bali ku bbeero omusajja wa Katonda akubuuza oyagala kunsisinkana nkulagirire wendi tulagirire omuntu poliisi ennoonya nyina bbeero yaabwe nagibuuka kooti ennoonya tebajja kundaba naye kola bwoti kirira kati bw'otuuka ku muti guno ogutambula ng'omuntu oyitewo ojje kati olaba wano ekyemmanga ojja kunsanga awo ate mujja mukwataganye babiri n'akulengera n'akubuuza waŋŋambye ojja bw'omu ate oyo ani gw'oli naye abo si ba Iso nedda pasita ono muzzukulu wa kojja wa ssenga wange kale mujje wano n'ogende w'omusajja wa Katonda ng'ali mu kwekweka ate nga naawe weekweka kati lwaki eri ebbanga ly'omala lyonna tofuna awo okusisinkaniranga ne Katonda wo Bibuli egamba nti Musa ye yafunawo mu nsiisira mu weema ey'okusisinkanirangamo mmwe abatali mu buddu funa ne w'omusisinkanira mmwe abali mu buddu naffe tusobola okumusisinkana omanya zino essaawa oba ndi mu kukuuta biki oba ndi mu kunaazaani oba ndi mu kukola ki nkikola tulina ono wange osimula bw'omugamba okola bw'omugamba Mukama ze zino nno essaawa zaffe naye Mukama embeera yange tennaba kutereera naye okusinga mu byonna njagala kusinga kumanya lwakuba ate bwe mugenda mu maaso ga Katonda musinga kumugamba byammwe temumubuulira ku bibye era gwe bukyanga osaba tomugambanga ko nti Mukama njagala nkumanye Mukama njagala nkutegeere Mukama bbaako nange gwe lutuuka Mukama nze atalina pikipiki Mukama nesivuga ku booda nga ne ASP we yafumuukiranga evvu yali alina booda nze Mukama omuntu omunene bwe nti siina booda Mukama nze nesiba na mmotoka nga Brian White yali akutukamu bibiri nga musajja gwawo naye ng'ayina ebbenzi Mukama olaba nze atasaana kuba na benzi Mukama n'olyoka onnyima benzi naye nze Mukama bwe nnyima benzi olwo oba ofudde Mukama olwo bw'ompa benzi n'obanga olwo nkubbye nnyo naye Mukama ky'ogamba nze gw'otamanyi Mukama wagamba watumanya tetunnazaalibwa nange wammanya atalina n'akagaali naye nange Mukama atannazimba Mukama mu nnyumba zonna eziri e Uganda temuli yange waakiri Mukama n'embeera n'ekibaawo waakiri Mukama nkuba ekibaawo waakiri Mukama nfuneeyo amabaati ameeru naye Mukama eriyo abazimba amamyufu Mukama waliwo abaakategula nze Mukama ne bwe nzimba ey'ebbaati eryeru naye lwaki Mukama nze wanvaamu kwegamba gwe buli wojja mu maaso ga Katonda tomugambangako nti naye Mukama nedda yabuuza Sulumaani oyagala kukolera eki Sulumaani yamugamba nkubuulire nze mpa magezi naye bannaye gwe n'amala akubuuza ani ali wano Lydia nkukolere ki njagala amadika ng'eya Bobi Wine nze eyo Mukama njagala amadika n'agikuwa nga toyina n'amafuta ate asobola ogikuwa amafuta ne gakulema waliwo ayina gundi big size sebo evaayo lwa nsonga waayi amafuta tegagulika naye agiyina ewuuta okola okulinnya obulinnya bwoti omuliro eyo liita
okusikamu obusisi bwe eyo liita kakati si buli lunaku nti evaayo era etambula awo gwe wali ogisanzeeko ebushiya okujjako ng'ataagitise ku tipa n'egimutuusizaako embaale busembatya kati awo naava ebusembatya n'agenda ku booda netuukawo naye bwe kiba si kyekyo muganda wange tayiza gitwala ku booda bushiya nkusiba gwe noosaaga naye wamma mukama nze n'otompa mukama naakuwa ekintu nga tosobola nakukisitulawo anti gwe kyewamusaba mu kuyomba ate nekikufuukira omutawaana. Sulemaani yamugamba nze mpa magezi ko mukama tusabyeyo kirala nti gwe mpaago gajja kumala namugamba byonna mbikuwadde yanyweranga mu golodi. Bayibuli egamba ne bwe tuliyambala emisono gyonna ku nsi tewali agenda kwambala nga Sulemaani yayambala okusinga amalanga ku ttale yayambala okusinga ebimuli design gwe wotunuulira ekimuli n'okyegomba nti bannange kino ekimuli nga kitobese ekyo n'okitungamu olugoye. Bayibuli egamba byonna Sulemaani yabyambala temutenda babbi nange leero kamugambeeyo kino ne Bobby sibe muwaana byonna Sulemaani yabyambala kati mugenda gamba ono omwana atandise okuwalampa His Excellency. Bayibuli yegamba omusajja besuti n'ogamba ono yagisoose Sulemaani yagyambala Bobby yagizeemu. Bobby yewookubiri Sulemaani yabyambala byonna alina lwagyambala era alina lwayambala nga wano waliwo bakale kale ate luli najja akaleeta nga kali wano n'ogamba oba eyo yesinze luli nakuleeterayo n'ogamba bane naye byonna Bayibuli egamba Sulemaani yabyambala n'asinga amalanga ku ttale n'asinga ebimuli. Sulemaani nanywera mu golodi buli lunaku ng'anywera mu golodi kye yanywereddemu eggulo n'omala okizza ku mmeeza ye naye nga yasaba magezi. Naye gwe ne bwe bakugamba nti Katonda nagamba nti nsabaayo ebintu bina wallahi tekuliiko kiki osooka n'omusaba omukazi alinga Babbi oyagala omukazi alinga Babbi bw'oba mukyala oyagala omusajja alinga Bobby oyagala emmotoka ng'eya Bobby oyagala ennyumba ng'eya Bobby oyagala eryato ng'erya Bobby oyagala biiki ng'eya Bobby oyagala embwa ng'eza Bobby kwegamba gwe buli by'osaba tekuliiko kikwata ku Katonda ne okuva lwe watandika okusaba tomusabangako bibye nti mukama nange nkuweerezeeko mukama nange ntuma mukama baako wonteeka mu kukkiriza gw'osaba biri mukama njagala gwe nti mukama nange njagala ndepuse ku Museveni mukama nange njagala mpite mu kibuga bagwe nange mukama njagala so weezuule oyagale Katonda onoonye Katonda otambule naye mu lugendo ojja kutuuka bulungi era ojja kuwangula. Olina okuba n'ekyama mu lugendo luno ng'omanyi awali empuliziganyayo gwe ne Katonda. Katonda waffe abeerawo iffe tudisconnectinga naye yabeerawo. Beera n'essimu yo eveeko airtime tulina gunso agweko toteekako oba data eba tekyalina kyekugasa. Naye weevuze zibeerawo awo mu bbanga ne netiwaaka ebeerako kati bw'omala n'oteekako data n'otuninga ng'ojja ku ASP ng'amayengo ogafuna bulungi kati data bwaggwaako kati ye Katonda data Katonda internet ebeerako kati gwe totuukiriza kuteekako by'olina kuteekako omufune. Bw'omufuna ndi wano bwe ngamba nti ku ssaawa emu nnyina okubeera kukkiriza obagaana CBS njiwulira nga ndi wano ku lw'omukaga nnyina okubeera ku gasimbagani njibeerako nga ndi wano nnyina okubeera ku palamenti yo buli Saturday nnyina okuwuliriza programu palamenti yo ku CBS weevuziza za gundi za CBS nzifuna wano wendi kati oyo ye Katonda mmwe mu disconnectinga ffe tu disconnectinga Katonda abeerawo gwe kasi to connectinga nga ajja kasi to disconnectinga nga ye asigalawo. Mukama n'omukisa.
Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, tujja mu maaso go Mukama, tukwebaza olw'olunaku lwaleero Mukama. Taata tuwe ekisa, twagala okukumanya, twagala okukukonekitingako Mukama, twagala tukunoonye Mukama, tukutegeere nnyo, tukufune nnyo. Obudde bwe tumala mu kunoonya abasajja ba Katonda tubassaamu ekitiibwa Mukama, naye tebaatuyigiriza kukunoonya, ssebo baatuyigiriza tunoonye bo, ate nga tumala basasula, ate bo bakutunoonyeze. Era bwe mba nina kye njagala sobola kubuuza musajja wa Katonda, wamma Katonda ngamba ki? Katonda ngamba ki? Awo n'alyoka akulimba, bye bitubuzizza. Wamma Mukama, ffe twagala ekintu bwe kiti, Mukama leka tukutegeere, Mukama leka tukumanye nnyo, kubanga ekyo kyokka kye kigenda okututaasa. Ekyo kye kigenda, kino Yesu yakikolako ng'ayagala abasajja bano abayigirizwa bategeere ki kye balina, ki kye balina. Yesu ne yeebakira mu lyato, omuyaga ne gujja n'abatunuulira, nga bo obwongo bwabwe bukoma ku ki? Tebulina bulala kirala kye bumanyi. Bonna kwabulako agamba nti gwe muyaga stop. Eyasinga okulowooza ennyo yali Peetero, yamugamba ssebo teweebaka, tufa tugwawo, tufa. Yesu n'ababuuza, nze nina amaanyi gammwe, mmwe temulina gammwe? Ebbanga lye mmaze nammwe temutegeeranga nti mulina kye muli? Yesu yabasomesa kwebeereramu. Yesu yabasomesa kwebeereramu, n'abagamba nammwe mukisobola. Peetero n'amugamba, naye sooka onsomese, sooka onnyongere ku kukkiriza kati. Nange eno ennyanja lweriddamu okusiikuka nga toliiwo, nange ngiboggolere. Olulala yamugamba, bw'oba yeggwe nga toli musambwa, ngamba ntambula enzige. N'amugamba jangu. Peetero n'ateeka ekigere ku mazzi bw'ati, ng'alinga atambulira ku nkokoto, n'agamba yeggwe Yesu. N'atambula n'agamba, naye singa mutuukako nga siiye, n'akkirira. N'agamba, wowe gantwala. N'amugamba, kati lwaki obadde obuusabuusa? Lwaki obadde obuusabuusa? N'amukwatako n'amuggyayo. Yesu yabayigiriza kwebeereramu, teyabayigiriza kutegeera ye, kugamba kukoma awo kasita Yesu waali. Kasita tuli ne Yesu, yabayigiriza kwerwanako bo bennyini. N'abagamba, singa mubadde musobola okikola, muyinza okulagira olwo olusozi ne lusibuka ne lugenda mu nnyanja. N'oddira ogwo omuti omusikamooli n'ogusigulawo n'ogugamba. Ne bagamba, wangi naffe tubisobola, nammwe mubisobola. Wabula mu kifo ky'okubisobola okeera wa musajja wa Katonda abikolereko. N'omusajja wa Katonda alina ebibi ebimuwuuba. Omusajja yakugamba yasulanga mu bbaala, ng'olumala okubuulira ku kyaki ng'asula mu bbaala ewaka atyayo, naye ensonga za wakaawo ozitutteyo. Gw'ozimutwadde omugamba, maama w'abaana ansuza mu bbaala, kumbe naye asula mu bbaala. Pasita ye yagamba, eka embi kusuza mu bbaala, bwe navanga ku Kanani nga nsula mu bbaala. Wamma munoonye Katonda yekka yasobola okubajja waawo, yasobola okutwongerayo ku siteepu endala. Ateeka okuba mukwano gwe, oteeka okuba mukwano gwe, nga w'omuyitira wajjira, ky'omugamba akiwulira. Okimanyi mu mesegi zo oyinza okuba nga oli bize, ziyinza okubeerako nnyingi, naye olina mesegi gy'obikkula, kasita ogirabako yo gibikkulirawo. Okimanyi waliwo abakubira essimu ng'oli bize n'otabakwata, naye waliwo akukwata, akukubira ng'olina omumukwata, Kati ekyo Katonda bw'okimutuusaako, nga bangi ne mu Amerika bamunoonya, n'egundi bamunoonya, naye nga bw'awulira eddoboozi lyo aggirawo. Ono omwana aba alina ky'aŋŋamba. Mukama nkusaba tukutegeere, Mukama nkusaba tukumanye, Mukama nkusaba okke obeere naffe Mukama. Taata twagala tukutegeere baleme kututegeerera, kubanga ne mu maaso go tugenda kujja ffe. Tewali musajja wa Katonda gw'oliyita nti musajja wa Katonda jangu onjogerereyo, nedda. Ajja kuba naye wali ku kikaliriro alinze bibye, obanga ye awedde bamaze okugutyemula. Kakati gwe ate ogamba maama, ate pasita yansooseewo, madde mmanyi ŋŋenda naye. Newa Katonda ogenda wekka, nakati weegendere wekka, omwetegeerere, ojja kulaba ng'ebintu biteredde. Mu linnya lya Yesu tusabye. Mukama, nsabidde abalwadde, nsabidde abanyigirizibwa, nsabidde abantu abalina obuzibu obw'enjawulo. Buli omu ng'okulemererwa kwe bwe kuli, buli omu nga okwegomba kwe bwe kuli, buli omu ng'amaanyi ge bwe gali, buli omu ng'obunafu bwe bwe buli, buli omu ng'okutegeera kwe bwe kuli. Mukama, bw'otyo bw'oba otusinkana,
mu linnya lya Yesu. Mukama twagala okukumanya, Mukama twagala okutegeera, Mukama twagala tweyongera okutegeera, ate tulongoosa enkolagana wakati waffe naawe Mukama. Olunaku lumu Dawudi kyamutuukako, ekitundu zikula gye bamukubye, abantu babatutte, ne baali nabo banyiize, bamugambye ati naawe kati okaaba. Bayibuli egamba n'akubuuza Mukama ŋŋende. N'omugamba Dawudi genda, naabasanga. Dawudi ojja basanga. Relationship yali nnungi wakati wa Dawudi ne Katonda. Funa relationship ennungi wakati wo ne Mukama. Ojja mubuuzanga bubuuza, Mukama kyekyo, kyekyo. Mukama kyekyo, si kyekyo, kireke. Nakireka. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda ensabye na tusabye. Amiina. Mukama bawe omukisa. Mbagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mugende munoonye Mukama. Bwe tunadda gy'ali naye ajja kudda gye tuli. Buli kyokola, buli w'olaga, buli kyonoonya omwetaaga. Bwe bubadde obubaka bwa leero. Ab'omu Amerika temwerabira. Ku Friday nga 19 musisinkane ku UN Headquarters, State of Department, IMF, wonna mugenda kuba nga musisinkana okulaga obutali bumativu bwammwe. Oyinza okukubirako Madamu Dorothy ne ba leaders bonna, oyinza kansuubire bonna mwenna mukuŋŋaane muggweeyo olunaku olwo muluteekemu ekitiibwa bambi mutukiikirire. Mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sigadde nze omuweereza wammwe Asiimubire. Mukama bankuumire era abanjagalire. Tusisinkane enkya mu Bible and Politics. Don't miss tomorrow. Mukama bawe omukisa. Mweraba.